kwa abawagizi ba People Power nga bakulembeddwa amyuka meya we Makindye Bosco Lusagala bakedde mu lukungaana babadde balagira obutali matufu ku ngeri omubaka Bobi Wine gy'ayisibwamu ensangi zino okulya okumulemesa okukola ebivulo n'okumugaliranga waka nomutule wano ebusaabalanga basajja bamukubatya gaasi bamunyigiriza tetugenda kukikkiriza tugenda kulwana mpaka ku lunaku olusembayo bano basoose mu lukungaana lwabannamuli wakati mu kukolo by'obuyimba obuwano omubaka Kyagulanyi mulukungana uno mubanyonyo dobutali matuvu baina eriye kitongole cha police ndibono omusiba egwanga neliterera bana Uganda banje abali obubi bana yabavumiride bana byafuza abali ndi obufofo one baba kumulama gwo kuweriza bana Uganda nokulanyisa okwegatta mbibine biri ku rudo ruvuganya government bo waje wembere yo kwegatta ahene bagirwanyisa tutandisa bera likirira kwaga lapategeza ntitugenda kubalumba na manyi na chifuba bavudde mu lukiko nebolekere chibuga obula babadde batuka kumbala ka police wetu kidene babunyemi wabo era jibigweredde nga bwera kuba kwatiddwa nga moto adina abadde bakulidde Bosco Lusagala ariyo muyimbi bebekulu alabudde abayizi ku university Makerere 10 okwekalakasa nga balowooza nti balwanyisa gavumenti naye bamanye nti kye bakola kuba kutemera ttaka ebiseera byabwe eby'omu maaso no ne picture ya Makerere university eyina okurespectingibwa Makerere teyina kutwalibwa nga gye bakolera riot no okwogera bino abadde asisinkanya abayizi okuva mu kisulo kya Lumumba nga bano bamuyise okusobola okubawa ku magezi ku butya bwe bayinza okutuuka ku bigendererwa byabwe bebekulu abasabye okunywerera ku ekibagala ssaako okunyikiza ennyo ebitabo n'okwewala abaana b'abafuzi naddala abogerera obubi gavumenti okubiriza abavubuka nti kijja kutwanguyira nnyo mu transition eya politics wa Uganda kijja twanguyira nnyo era kijja bakirungi singa tuba tukola kati n'abakulembeze abaliwo abayizi bano nga bakulembeddwa mu Dennis Kyombo bamusabye akkirize badde mubamuyite ng'aliwo mu ne Bobi Wine bongere okubaganya ebirowoozo ku nsonga ezitali zimu David Ssekayombya ne Abdu Muwonge bakusekedde gwe lino Rwabukedde TV.